Bango mami wange yavuddewo naye mwana wange aina right okulira maka ga tatawe banga daddy wano we yatuleka kugamba techikola makulu buba kulya zamanya bachala na bana okulanga omwana shake abunda bunda ngati yamulekera amakage wakawali nokuzibwa omwana daddy we yamwagala nnyo they bonded so much bali bagalana nnyo yaberanga naye nenze ne unyo mtu okubanga asobola okwebaka mu nyumba shake ne ndalanama ngo mwana amufubu tudali bweru seka afude taliwo nekusani ramtu ana mudwali seka yampita nezija wandi ngatudde mchisengo yomkazi yake ataliwo neche nyagalo babulira nze bajo sagala kujja mu kamera naye na nyumba nze seka yampa sani mwana mutonga naye muto ngasoma kataina sente nzira ninyanga nyonyi buli lunaku naseka muleka waka nenzimba makagano nengula ne poloti mu kyenda mu ebiri ntako kuzimba kyenda mu esatu kyenda mu mukaga nenjimala ne tuyingira ne mala mu emyaka ebiri seka nakwano yo mukazi nze nano bako buno bigwenti uyo mukazi namwecha mu nyumba nengeza ko kulwana ne bine banga maso muyingiza ne nesonywa obulide kati seka ntibenga tukolagana wabadana atiro kufaya ngambe nyumba agenda jitunda awabana bange senti. Mwulidi, omusika mwana wange, seka yareke ichiramo. Ngatawade kulusumu chintuneji, okujako mwana we. Baba alibaya ukanadia. Omusika ye mwana wange, nyenanyini makagano. Neka tuwe minister chakoze, na ye mukazi, nzezo senti ezili ya uzo nazange. Seka, ya itakola. Nga msomesa, asomesa aliku virari, mwe mtuwalu kuminetano. Jizi mbendu eno. Nze nali nyange nyonyi ne nkoma olwayo ne nchani nzirayo ne nkoma olwayo ne nchani nzirayo tikati olumu ngazi nsanza na kuchisawe seka tidaye bintu biweddewo na pengo yendala ne nkola ki ne nzira ye banko enyonyi nga bwekoya najiri nyanga lero ne nzira ye nkera ngakolera makagano seka nga taina sente seka nze sawuka nakona seka era nze nchubati tulaga na bulungi nyo ne proof weri ne mugomera tayogya na inga ni naba ne bifana nyimbiri na kati nyaka tumalire mu koti uyo mchata ina buyinza bugaba makaga ngi yali anoba na da zino sente zange zino sente chiboli esiri se konsonga zino ne shek chibate nyini ya vaina gamba shek yakola divorce no yo mchala divorce yakola divorce yali asaba divorce shek mumbera mu yalwali te sagala gaberamu naye makaga abanda bange seka yali se kiramo ngagareke dabana nomusika na go mwana wange namgala bile byo gagabwe kati wacho yo minister akimenya mwiru zaki seka yaleka wiru nenga ze chikuru cha byo nati amakanze nakazimba sente zango kuba kuba gamba rani ya mwana we muna kizo kwera no mwana omwana tunale twali ya mugoba yeye siba ku mwana yanoba naleka wo mwana ya muleka wo nage na yanoba yagenda naye ya muyo yanoba na musika ya mwana amjadisozi ye mwana wange amjadisozi mbuza wa yali anobo gwasoka yagenda no mwana nakusagala kujamma hulire ngasagala kuswaza ba tata wa bana bangi ne kakati zo sente zange zali ko zazanyira ko sente zange kasinga bisigala waliyo shubula ki banko nali subulanga tona nsawo kasinga bila bisigala we biti chechi dako tukena mu koti ngawede mu koti je tuli atwa itu dairu akuna akuna kati ate je ko nachinji abaya atya tupogea na nachinji mogezi we chika cha mzata ya sala wa chanze kana maka ngalwanira kubanga sente zange ata seka afudde yaganziriza na yagaddiza abaana kakati ate yaina ky'obuyinza obuwo yo mukazi yali yano beddaga yali yebaka ne house boy seka namusanga tulina n'ebifaananyi ne bbawe tumuyina assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mbala musiza mwenna abatulaba amanya yenze Sakozi Faruk wano wendi ndi mumaka g'omugenzi Sheikh Muzata ensonga zaabwe zikyaganya okugwa zikyalanda ku lutuumu bamuleese wano gyate yababeera wano kati ebintu byonna biyingidde mu poliisi ebintu byonna tebitegereka naye wano wendi ndina ba famire ya Muzata bennyini nyini batunnyonnyola ekigenda mu maaso nakiwalaze wano agamba nti ono akole ki omukyala abeere mu ogoni so muganda wange assalamu alaikum waalaikum assalaamu warahmatullahi wabarakatu gwani amanya Muhammad Alamanzani mirimu
ngandi omu ku familia ya muzacha amuzacha aliko jja wange ngabuluwenda bebintu bino buli kasera ngabinyisa bakadde bange pressure binna kuwaza ngate ku rusumu kyaliko ensiyo ne kiraba tiriwa tikurusumu mutalwanira makaga nonga gayagala nebabuzicho kiche kya tamuzata mwina kimwagenanga mwebuza ku rusumu akitutte ndi familia tuina je tuchongera nabalala abakirimu nebagala okubike guli muzata ya fachi nebatika wonti kurusumu alwanira makanga liguli elitambula nga muzata uyabera ne mudwaliro nga family wa demokazi wa domwana we wa defefe nyinde twasiwa kula ku muzata ne mu mbere eyo nayo na kurusumu neba ne basobola okwangu we nyama ngu nembiro nebagamba muzata yafude covid ne afande na ratio aye chikenge dwaliro nayo ne ritwa ripoti muzata cheyafa ngati nacho kirala ebyo nga ffe family tubadde tukyabigumikiriza tubireke kuko tunabyogera kenyine tubiremerako ojja kwekanga nga drones ezi tukimye ne tutusembera nga tulaba tulemereddwa ejeyo nacho wala kingi nga kurusumu eje okwo enkyange na kuzo omwezi 5 wetugenda okulabika nga tuddayo ewa administrator general ensonga zino gye zibadde eyo okulabika nti tutuuza ebintu bine byabaana abaana bagabana omigabo gyabwe kyensonga esinga obukulu naye bwe tuba tugamba nti byanca nnaku bbiri ate ku rusumu yatukulembera mu maaso ne batusookayo ate buli atusooka mu maaso tayita njuyi zombiriri kulabika nti azibuuza kiri kitya na kitya ani gogamba tayita njuyi kati olwaleero nga wono okiraba nti ogwasooka gwe mwaliko wano twali yali wa administrator general yaliyo yekka ng'embeera zabadde kibuli ew'omulangira nga tuzimaliriza nkeera w'olwo ku rusumu n'atukulembera nti yasobola era we kitu usogo kubiri kusumu agenze wetuwa marugende nara banga saidi zizombi zisani dokutula zikole ekintu ekitufu ate mu kiseera kye kimu nga mazo tubulire chokola ne date azituwadde era tukulembedde nalabika nti alese minister na kiwala kingi okulabika nti amuza maka ne tujenga tumulao ku TV ngageza ko kuita enjuyi zombiri lwacho mulundi guno watu wachikoze ani aliye mabega we kino akweka alwanyisa ebintu bya muzata gutuwagale nnyo tumujeyo drone zitu kimo batu kyesirikire kati muganda wangu lwachi mwete mwagala kurutumu abere makagana one kurusumu edame limwogerako n'abaana basheenu muzata bawandike kiwandike kyagende wa administrator general tikitaffe yalika wakati wali mama tetuina mama yenanga muwulu ekyo mwakimanye n'amawule mwaga kubanga sika muzata mulwadde ali mu mbeera ey'obuzibu nga kurusumu akunyonyola kyo muzata namuddukako nga tayina waka ayomba akola atya kati ati webuze ani mukyala kyayingira olwaleero bonna bajenga bakomawo kyekyali badde ekituufu kajuwaga tunonye kituufu tuleme kuwanguza ku rusumu kye kiganye ensonga zino mutuule mubikanye n'abala ne badonzi mu basheke abatwala ensonga z'obusiraamu mukakanye ebintu bino kye kibiganye paka mawulire kye mwabagaana ku rusumu side ye yagaana kye kyagaana wakati ya waliwo ebintu bya mirundi ebiri abakozesa ku rusumu ne ku rusumu nga wezola babakadde abalwanira ya emmaali ya muzata nti bo bakulembera nga bataddewo embeera ya ssente gwe twali tusuubira omu ku bo yali akimanyidde ddala nti ku rusumu teyali mu maka gano nga ne divorce ku rusumu ye yagyesabira shekibati omwamulaba mu midiya ng'ebigambo byabirya kitegeeza nti wabeerawo baseeka kye baba bamize kitandise n'otuugisayo amawulire ge tubadde tujjanga tujja kutamala emirundi nti emmotoka ezaweebwa kibuli zigenda kuleeta ebizibu mu abo abaafa kyebizibu kati kyetutandise okula kati ky'ova olaba nti eguli eribikibwa buli kimu tewavaayo nti kibuli erwanidde ku famire ya muzata yagituuziza era ne mubeerako judgment we mugiraba okay muganda wange kanjogereko ne muganda wange ono assalamu alaykum alaykum assalam ogambo otya sina bigambo gwani ze mutabi shafiki okola ngani wano omufu ya swaba wange ate nga ndi mutabanyuwe ni mwana wa mwanyina oli mwana wa mwanyina ndi twatambulanga okay motoka yafu gwe yatambulanga ne shee tujja ne bintu byafu kati nakiwala wabadde wano omwogeredde ebigambo bingi nsonga ki simwogeredde ebigambo bingi zimanyi ky'omuntu oba ng'osomyeko oli mu ofiisi ennene ng'oli minisita olimi bwengenda okukozesa otali obulungi wayabaddemu ku ttondo ly'amagezi nendakiwa kiyinaze nti alina ttondo ly'amagezi wobanga bakuleetedde omusango ng'oli mulamuzi osooka n'owuya enjuyi yaleese omusango
no yita no ruyi womuntu go bawabide buli mtu nayo gira fede twazanga emisango bamama bafe batuyitanga na namba gojangu wakoze chino chokati statement jowa mumube yanchi ekitufu nti chama nacho watu baje tuwanu kumacha ngabajja ne police ngabagula ngabaga nti buli mwana wa muzata aje abeje wano ne muzata yafata ina mukazi Eye miaka ejaji miezi ina nga kurusumu agenzi namba uje gafuluma mu bukedde mu biki nga bagama ntibiza nga kurusumu nga muzata chaina waka biki ne polisi yeka wempe nsonga zino ezimanyiko ku esoka kurusumu bamukota na usboy ewa uwanyo wenyinyi ne audio tuzina bam kota na usboy kwe kwabukwa na kwabo na vao na gero msaja wa wili water eh omsaja manager wa wili water na mwagala ne na mwagala bwichi mto china kwe baba no kwa ukana nsa kana agenda ila ntu abadde omuka mukazi oba muntu mwagala nnyu na ruwala omwezi gumu muntu nafa nga muchala wo mukuru ate yakomyo ya mujja ya mudabidida kitegeza kyekyo oyagala bintu oyagala mufu kati kankoyo kimu kulusumu nabunya azalibwa bwayisi ne marehemu Sheikh Nuhu Muzata azalibwa bwayisi kulusumu bamuwasaka ndata ngakana kato namusomesa senior 1 namusomesa senior 2 namusomesa senior 3 senior 4 senior 5 senior 6 namutwane makere nasoma degree soka niyo kubiri mpulira namutwana mgamazi siba namukaza na degree bibi geno soma doctorate naji mutwala naji musomesa kiki kyobu banja muzata anti bintu bino bintu bya mateka wiba bya mateka kitegeje ngaba nebawo na kati kurushumu ne mudame yo mufuliga manna wasako kurushumu nabunya ne pasako no muchala nina abana webati na yetwa yakana abachara so taina share kubintu taina share omwana aina share okay kubana nyo kisoka no nacho walera kya badaze nti omwana aba aina share kitegeza nti omuchara aba aina okubera mu nyumba akuzo omwana we yanoba no omwana emyeze na baba de papela wa je mwagala bade kubanga baba de papela wa si waka baba ne waka suku fees million 10 nabyo na somera so ni kwanja shika tajazi wayo muganda wa nachi chakoze chichamu okuzo omukazi no mwana makagano chena kugambye tinachi wala nzubungwe bafuka ku mazuba obuji tweyanzenza nyo tweyanze kikatusoka twogere ne muwala wa muzata assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ogambo otya sigamba amanya bampita naso ziswabra nga ndi mwana wano Sheino Muzata yali godfather wa fe yali tata wa fe yali buli kimu ekya fe mushitegera naye just lwakuba ntuzze ku nsonga zino nga tulaba okunyirizibwa kungi mu famili ya Sheino Muzata kungi bantu mmwe kungi n'obulumi tulina bungi ntu ansonga nti abantu beekubidde nnyo saidi emu tebawuliriza bantu okitegeera nate nga kiba kirungi abantu ne muvaayo ne muwuliriza both sides n'omanya mbu kino kyenkola ddala cause oyinza okukola ekintu wano naye kirina image je chukuleka mu bantu okitegeera so omuntu okuva eri najja ye n'atowa oda ngezize ngoyo minisita nakingi bwavudde nakiwaloba nakingi bwakoze nava eri najja asalirewo amaka ga Sheino Muzata gwatalina mukwano gwe gwatalinako kakwate kono okitegeera aba aandamayinize ffe abantu ba famire okitegeera first of all singa abadde nga akikolera mazima like how the inspector general bwe yakoze awotwandibadde tulioke with it naye tasobola vei nakola orders zengo y'omuntu olwokuba nti minisita atuleeyo mu butebe mwatula n'avaayo n'ayogera kintu kusanyusa ye mutima gwe okitegeera naye tubabuulira nti whatever comes
tuli ready of facing challenges. Yeah. Mm. Tetugenda kumara gasirika. Kubanga for right now, tata wafete sobala kubayo kuogera. Mm. Na ye we feel the pain. Nina tumaine jali, tali okay. Mkulaba antimuku watu mkazi ngone ya mule kamu nju. Na hata mbule na mwogele lebiga mwaza kurusumu was my friend. Era ne ku seta sizonazi yakola on Facebook nga ina basajja nabira banga buli chimu yeah manyi she knows me shitegera seta zeze yakola nganga ali na basajja ali out bicho shitegera nga yaleka otata wa fine nga namale banga nga mubuza are you fine nganze by the way nze nakomye obukomi bade slim na yenga ebanga lyo nali namboza nganga ndi bweru nga mugamba kusumu what's going on oli okay na nimba limba ndi okay bicho shitegera era tukulinzo komwe wakati kwanirize shitegera she knows everything na ye esawen nagenda okudanga tata ali mudwa yote basobola tuwa access kumulaba ko shitegera we ya by chat luma nyo ne ba faking agarade gwa radira dembo covid bicho shitegera up to now ezansonga ne tuzileka ne nachiwala chempuli de county adewa no maka kurusoma adewa no maka namu musobola okujjane mubeeranga tabali achogedde twali achikoza ati aganye agambye mbwemba mwagala okujja namwe mubere mwano musoka kujja mu office ene muntu kya tabali ali ready kutukidira oyo mukazi kubali tuna chetu mwagaza fenga abantu nefe chitwagala mazima kubanga sabwe na tupate tuvudde okogera she tabali agenda kuvayo ono mukazi gwe mulaba muyaye shitege aliwo muyaye oyo kurusum muyaye ge mazima bintu bindi byaza akola bintu bindi byawandika mawe naye nga fetumanya mu mutima amanye kitufu ku mutima amanye kitufu wenga mu abaana muzata nga tannafa abagamba ati anti ono mukazi tacha amwagala omukazi ya mukyawa yagenda okufasha yagenda okufanga ono mukazi tabeera owano ngona abeera mamawo yes nchikiriza nti abira mama ange naye ate oyira mukazi yenange era abakazi abalala abakyala abalala webaya okukana ne sheikh wosiyo na asose sheikh abaddeko n'abakyala abenjawulo ngejo manyi tabadde musajja musilamu kitegeera naye omukazi yenna kasitola banga atande sokola obubi maka muli right muyina right okwawukana n'omukazi okitegeera whereby shikusumu yalekawo sheikh wakana atambula n'agenda akomyewo mu kufaka sheikh nga faking abantu faking abi stories ku Facebook kumbu sheikh is fine nga oyo musana mugamba sheikh yali muwodi kimudwairo nga talimanyi akomyewo mu kufaka sheikh nga sheikh amaze okufa na jakati kyakosa akosa mwana kulana fi wali yagoba abaana wano kuba sheikh alina abaana bangi kitegeera naye ye kya statement ja walinga laga ayagala kuono nali nnya lya muzata family kulaga abantu nti wano bamugobawo yeye goba yagendera n'asaba divorce kitegeera era mu process eyo nga bakola divorce sheikh mu yafiira kitegeera naye saawe nakozesa omwana okulwanisa abantu ayagala okulaga abantu fe tetuli tewali wano tewali abeera wano nti oba tufa kufa bya bugagga bwa sheikh bikyo kitegeera fenna fe tukola sente zaffe naate tugoberere kye kiramu ekyali muki ebyo byali mu kiramu kya sheikh gye tugoberera sheikh yafa kigamba kitya she yagamba afudde tayina mukazi atenga sikugamba bugami nti byali bigambo fenna wano abajanga wo she yali tayina mukazi mukazi yali yano badda so kitegeeza nti nakiwala yetuminkiriza okole nakiwala yetuminkiriza nakwagala kulaga nti yayina obuyinza naye ate ebyo byakola that's nonsense kitegeeza kubana ye mukazi mukulu bye bikazi ebiremera ku basajja kati nakiwala inanja ulo kine kurusum tayina nja ulo na kurusum nakiwala tayina yeah tayina magezi kubanga omuntu osobola tuza family members nga inspector general yakola tuza abantu obanyonyole toveri gwe kulaga manyi wano mu Uganda fenna Uganda yaffe tega twali aina manyi gasinga ku Uganda wango linga ngamba temufunye fair hearing bwe kiri agoberedde side emu yokka era bwe kiri nga bw'okyogera kati kyekiddako mu nsonga zino zonna tulinza nti nga bw'agambye nasima yenakiwala zannayira agambye wano wakirizibwa abaana ba sheikh abaana ba sheikh bonna bagenda kujja babeere wano abaliwo ground abato abakulu n'abakulu kozi nabo tebalina we babeera mwana kitegeera era poliisi yajja n'emugjawo era akomawo anti bagambye abaana ba sheikh babeere wano bakirizibwa ya nze mukuza woyo omwana ajja kati kikye mwagala ekituufu mwe side zone wagala mazima gatya wagala kugoberera sharia law sheikh yali sheikh amanyikiddwa era tugoberera ebyo byateeka mu kiraamu abula tetugoberera bino byabantu tukusanyusa abantu omwana sheikh tagmwegananko abaana ba sheikh bonna tubamanyi abaana be beyazaala nera bye byawandika mu kiraamu bye tugoberera kyekiremeseza basheikh abakuku nava okuyingira mu nsonga zammwe babikoowa bakoowa ebintu byona omukazi bakoowa ebintu byona omukazi wabula fe tetulinda eddume esomebwe buli kimu.
kwechino okuba naye nga kyonna kyalubira tagenda kukifuna kino kikimuka kasa tagenda kukifuna agenda abeere wali ewa taata we taata we yamulekera akayumba ali ebwayise mu kibombaasa abeere awo abeere awo akutta ekika kyonna bazunga buzunzi akutta ekika kyonna akireeta wano so nze mpulira nga nfunye obwenkanyi omwana okulya maka ga taata we Tetumanyi katulinde kijja. Ajati simanyi waje kiva ni wabu akatambi akatambula ku social media seka yali tanafa wafungirwa omusajja mundeba nanyemere kisotero tangaza kubere kubera bikahezi kyekisinga n'okuwa bantu anti kati ekizibu nti sheki kati ye yagenda taliiwo ne kati nze ndi mu limelight muntambulideko mukakasoba nafumbirwa basafumbirwa kakati baba ano genda bakiriza okujja a buli mwana wano wakawa tata wabwe zinafumbira ndi baby wali wabana basinga obukulu era naberanga nabugana makaga abaana bonna why not jabala bila wadde bakulu bannange kubanga tuwenkana ne njabala bilira bela nabala bilira nga ngate nalina mutonyo se muine bifanani bya bayi bya badde nga posta. Byabana byabateka ko muze maze myaka. Abadde nga nomusajja ku status nga mpostinga nga kati sawe eno rashitabire wo yo musajja. Ku lukata kawe yabayekera amayiro. Sawe na ali wali wa musajja javuta jawamba amakagano. Eh? Amakaga abana siga ku rusumu. Yagasangawo. Yagasangala kuwerera mwana we. Yagasangawo ati bachabi kunganya. Yatandika okulwana na basoma. Yakafa enna ku bibi. Yachani kukurani ya bintu binonga seka ya kafeni nako ezi bili. Abali badi ya mazo bikunganya. Mwate kaone dagala wali limugoba. Nani? Ya itegera acha ya talimu sami zeo. Ya talimu sami zeo ya itegera acha. Sibera wano. Una haja tuwa nusabera wu. Nze nila wembera. Na yamba kage nwani ila. Nze sente zange. Neba naibabu nabu na mazo wa nemiaka abili. Bashi manyiti zena zimbe nyumbenu. Seka namreka anga anunga yebas. Houseboy gomogera kwa ya aliwa. Houseboy bamu ita umaru. Umaru. Era ali abera wawo ne odi mwazi teka wani mwana nimuzibulira kato yo mchara afuna cho buyinza obuza mara ya nyumba nga nyumba seka ajirekera bana na chiramu wa chwa za mwazi boy gwa manya ala kuwa za mwazi galo kuteka kongo mwaza singa kwa tikakuyamba mosonga zili ja kunyamba nga rachi tamuyamba mateka we gali Uganda siya Makaga nonze nagazimba sente zange ne poloti yali ya milioni 3 emubiri 3 ne nzimba makaga mu mwaka ki najibula 92 ne taliko kuzimba 93 ne mala 96 ne tuyingira ne bitu byange bimu babinsanza jenali uyo mkazi yagenda kuyingira mu ne bitu byange bimu bichali mu nyumba seka nabindetera ne nesonywa Nese kafute ya bitu diza. Katuwa chata bitu wala nga agenda da. Nga wa mkwata no mkozi. Mbufunze kuwa vele la uo msaji. Nse na vele la uo msaji ya kubanga miaka jema zenga njia ukanyina ye. Eno ye nyumba jarina. Teli nyumba andara kujako. Nanti mama wambi mwabu mzinda. Eno ye nyumba jarina. Jiyare keda abana be. Mwuri ebyo kwa gebiri wa bilala taka. Mzata wa vele na ye mbanga ti. Na vele na ye miaka kumu. Yes. Ochogela kuchu. Ela muina mwa abana babidi. Okuli omusika tekisoboka talina kudda wano talina kudda wano oyo nakiwala nze bagambe nze nasimba amaka gano nentambula ne ngenda ebyawoza nti no simanyi maze emyaka 2 bulijjo kindi ku mutima naye seeka afudde yamaze ogitudiza ate kakati yaji lwaki agiyingira kifuba seeka agenza okufa nga oyo mukazi bayawukana dda bwe yagenda dda era kigambibwa nawe seeka yagenda okufa nga wano oba emyaka 2 anti era nze saagadde makano kambi nibaazirekedde bange Bajirekedde bana, era benwanirira. Nze saagala kusulawo. Mwenna mugamba okulwanirira abaana. Ekituufu kye ki? Kati kakati nze kubulidde kyekyo. Nze nwanirira abaana bange, seeka yalese ekiraamu,
nateka ko mwana ngo kubera musika enyumba naji komi yao atwa mukazi ajikayanira nenga tati noyo mukazi achimanyi te nyumba yonze najizimba ekigambo achimanyi bulungi chachu sibona cho tachichu sibanga ko tachichu sibanga ko bana bachagala nacho bajachiraga bana bachagala nacho bajachiraga wichiri amanyago ba nzami nabujirita